Ebigambo ebyo mbalaamidde ebintu by'akalulu ne mbaga nti akalulu mukeetegereze nga temunnakasuula. Gwogenda okkawa alimu omugaso, gwogenda okkawa alimu omulamwa mu eriya yaffe, mu kitundu kyammwe. Awo mujja kubanga mulonze bulungi. Naye ebyo mbagamba ku level eno. Eri ewalali wanene waggulu eyo sirinaayo bigambo. Eyo buli omu atuule agende alabe kiki ekigwanidde, akole ekyo kyanaaba akoze, kubanga bwe ŋŋamba nti mbagambe kiri baga nti mwamuwulidde nzaata owulidde kwenda leeta yeye. Bwe ŋŋamba nti mbagambe kino, abavubuka nga basi olaba bakutte munnaabwe Kenzo, wallahi bamukubye mpaka lwafukamidde ku ttaka. Kaali ebigambo tubyogera, tubikola ki, tubyegendereza. Osamwasama Mungu ne bakwabya notaddeyo okutambula mu nsi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Sekanuhu Muzaata Batte, sebo.